Good morning. Mwasize mutyayo musinzira okuba atenga mutubona mbaliriza program ganga muka edashika kunduba yange wano dirikunda gadi 30 na gavile kusawa 10 edoko nchoko 12 edoko nchoko na olwalera abasitwikenga muli kukola twongera okuba atenga tubebaza ife twaganga mu ikaira era ne program ganga muka tukwesusayo mawulire nozo tegeire ensi etebo yatambuyire butyo webukaire buti ebiri wosawo nebiri jokubaawo nebiri kwetulola ku maka agonga tobidi ebyo twide nabyo okusobola okuba atenga tubikutusako sama omwesi gwa mpabula government nga tisasulwa ntambula ni munange sava chini mayanja yankoba ati mwene byafaayo ategere no byanda wa Uganda osinga ku ebyawandi wasizotya njensizo bulungi wasizotya sebo nasize bulungi lwaki ogamba nti tebakusasula nti mpabulira government bwerera abandi wabula nga wabula paka lobana kusasula bajja kusasula jenda kunsasula olaba n'abalwana mu sematalo w'okubiri 15 baba sasula nzendi abazirwanako batusomesa patriotism kwenda eiwangali kati okola patriotism owawulira bwerere that is national baba tv wacha bazinga babusoga nkwaniriza nnyo nako lwalero nako lwakuna enako z'omwezi 5 omwezi baguta gwa musenene gwa November tugwita tutuye waferi nkazaluya mwezi gwa nkazaluya so gwa musenene ensenene tunaziraba business teyatuse business yensenene yatuse nakugamba luli nti wetegeke bulungi osobola okugenda naawe otege ku nsenene akatimba katege tutera okugamba nti zulo muwatwa wali business didira walala awo badikyusamu olumu zikyusamu naye ab'embalala balina ekisobola zitukira ab'emasaka balinawo bannafe abali ehoima nabo balinawo bazigobera so n'olwensonga eyo buli omu wetegeke bulungi osobola okuluma business ey'ensenene ate gwatambuza ebintu nga bitwala mu kibuga Kampala naawe kola ekintu kyekimu wetegereze business gy'ogitwala Mandira Keza ajja kujja nakubuulire business oginoonyezaawa waliwo okukwata ebintu n'obitwala n'obisitula ng'ogenda kutwala matooke ate ogatundira nakasero waggulu eri ngaawe wawa Museveni oba wagema twaka y'amatooke wayolekera embalala waleka ategera nti eri yagava notetegera nti eri gyegava gatwale wakiri eggulu oba gayiseemu gatwale Sudani osobola okuzuula akatale akatuufu n'olwensonga eyo jjukira ganga muka ne Baba TV fe tukuzigirira buli kimu gye kiri kutuusako amawulire ag'enjawulo agafudde mu nsi wano mu ggwanga n'ebweru waalyo twasuze bubi nnyo amawulire gano twasuze bubi abantu bangi batuviireku abo abamanibwa n'abatamanibwa aye nga kwabo abandi abamanibwa ni mukwano gwaife Dr. Anas Kalisa dabeire essaawa nga 10 twafuna amawulire aga Dr. Anas Kalisa nti atuviireku abaire muntu w'abantu ino era ali omu ku bantu ababaire bategeera eiwanga lino erya Uganda n'okutukobera ebiri gy'okuba aye nga tusaasirako n'abafiirwa abantu baibwe nga bo tibamanibwa nga bali eyo zirasoboire kuba ate nga ategeera aye nga bafunye ebizibu ku nkyokkonako olwaleero twongera okuba ate nga tukusasirako mu kalulu akaiwanga erya America bogo mu kalulu k'eggwanga lya America lingi deni nnyo abantu beeyongedde akalulu buli omwaka tunuulidde akalinze kyenkana ekitabangawo akalulu ako okulabika nga kasula ne bakabala leero ne kasula ne bakaddamu so bikyali bizibuzibu ne tujja kubiraba mu maaso nga tutuuse ku mutimbagano twetegereze akalulu kano kalina tambula kati wakatambudde katya buli omu gyali mu nsi alinze okuwulira oli pulezidenti w'ensi yonna gwe baba balonda eri kubanga America esalirawo kinene nnyo emawanga amalala so foreign policy ya America erina okukwata ku nsi yonna wabaawo waliwo obuzibu bwonna mu nsi omuntu aga nti America yandize netutaasa America yandikoze kino ne UN ewuliriza nnyo America so kati awo wabaawo ekiguddewo kyonna America wayirenga bafunamu okukabira utagemagana inumaawo covid watandisaawo bibaamu so mu mbeera bwetyo tujja kuba tukutegeeza byonna bwe byatambudde naye nga tebanalangirira pulezidenti kyekiriwo President Donald Trump yamazira okuba ati kabairemu obuvuyo nga ye bwakitwala era olw'ebyo kabaddemu obuvuyo yabeera vira yawo ng'ali kwenda kwerangirira aye nga Joe Biden yasirikirire ne Biden naye yagambye nti kabalinde ekituufu ekisembayo banalangirira naye nga amasaza agamutawaanya era ge gatawaanya ne Trump kubanga Trump amanyi yawangulawo luli yawangulayo nakati ate ku ssaawa eno bamugamba nti atayinza okuba teyawanguddewo kati yagamba lwaki tebafulumya obululu bwe twatugenda mu kalulu ako yalabula n'agamba nti nagamba nti yekengedde Russia ng'etandise okuseketerera akalulu ako ne Iran aye kuva Iran n'ebizibu ni Russia n'akakalulu ke yabitiramu be bamuleeta ate aye yamala yava era yabanene then ni mwiwanga ineri ya Uganda akasika k'ebyokulondako nakalina enteekateeka dekaviyo nako detwidde okuba ate nga tulingirira kibiina kya National Unity Platform kyona kyayandi enteekateeka daakyo
n'abandi ku bakungu abesimbyewo boona buli omu ali kuwera mukwano gwo Ido yasibye ku bitebyo bya polisi Katumba yasibye ku bitebyo bya marathon boy rozada teka ye yakulabanga eri ebyamubuze ku byabera ali kunonya ati yabisula walinga duka mutadiri bibona so tutinde bakayitu data amlatya mu campaign edifana dityo nga omuntu ali kufanana ngoti timu etefu okote nedi ndikunteka ediriwo ekibuga Kampala kalina scarcity ey'amaadi sawa eno mazi tewali amaadi wazira amazi gakendera oluusi ebyuma bya National Water and Sewage Corporation bigira nebisikatira muko naye abatugamba bwe bati enkuba bwe betonya tufuba okutereka ku mazzi ag'enkuba nchaya abandi bazira busobozi twandi badde ne tanka je ziti zibagenda bazimba abamu bitongole by'abakyala SACCOs ez'abakyala zagenda zizimba tanka ku byalo mu ibiri so mugende ku tanka ezo musobola okufuna ku mazzi nga betulinda abakulu batereze oba banatuwulira ekisembayo oluusi nga luli walaba amasanyazi gavaako nga president ayogera naye ng'ekyali kiguddewo nti waliwo ekisamba ekyali kitudde ku tabayini z'amasanyalaze ejjinja kakati mu mbeera bwetyo ne ku mazzi wano nawo waliwo ebintu ebitambula ku nnyanja awo amazzi gakiyinza okujja ne kitawanyamu ebidumu gy'abasajja bakulu awo ate ate kino kikangalirire kimaze kuko ebbanga ndowooza kiri kufuuka muze ab'ekitongole kya National Water and Sewage Corporation ndowooza muveeyo mu Unonole Abannayuganda obu yabawanga mu kibuga wano eky'e Kampala bitundu bya Ntinda ne mu kibuga kya Kampala awo wagati weena abantu basinga bazira amaadi era mu kaire kano mbeneze twetule mu katono twire osobola okuba ate nga otuwa update sediri kuva mu eggwanga lya America kalulu kalifaanana katya tusobola okuba ate nga tumala pressure eri mu bantu abali okubanga bwe tubali kulindira tibedi ki ekiriwo ani ali kusinga ani gwe bali kulebya katono ino tulikwira Weewaawo twongera okuba ate nga tukwebaza ntwakuba nti wasuze otya neno program ganga muka yeno nayo sinze okuba ate nga otubona dashika asatu na munana nedimanu sepsawa 12 edokunchokona olwale abali mu kibuga kya Kampala ebitundu ebyobuvanduba obwewanga ino erya Uganda okote n'abali mu bugwanduba mu mambuka ni mu Maserengeta akaire kakuba ate nga tukola amadi gatandise okutona n'abakobye abali mingo linawo osobola okuba ate nga olima tawo duma tawo ensigo osobola okuba ate nga ofuna emere nimu abakakala by'emirimu ekyaija sambondala n'akaire sobola okuba ate nga tutuuka tuje tukole waliwo a report editandise okuba ate nga diraga nti oba olyawo COVID-19 oluvannyuma olw'okukosa eggwanga lino erya Uganda business nidiramu economy ba ebyenfuna bitandise okufunamu embavu so iwe ali kubaku nishokola kolera ilala tusobola okuba atenga tuka mukalu omwaka oguli kuidango linaku MP ninze samo mwesigwa nina sava chini mayanja nga tukali kutukao nine kintu kyendi kwe unyangene okuluka lwa Africa nti bulwe tulibanga na kalulu tulina engeri yetukosebwamu ebyenfuna nti abasiga mpia n'abantu balina esente David Singa badigeme baleka kubaako ne badita kubanga bali kutya embeere erina okuba atenga eirira ekirowooza kiri mu Uganda wokka mbeire ndowooza kiri mu Uganda akatale k'emigabo mu America olunaku lwajjo kaataataganyiziddwa nnyo nga beeraliikirira ekiyinza okuva mu kalulu kano nga bona baliggwanga lya America abakatale k'emigabo tugeze ku mutimbagano oyinza okulabako emikutu egiwerako egitunda obutale bw'ensimbi n'abasuubula shares and what babadde bali mu kweraliikira kw'amaanyi nnyo so si wano wokka wekibeera abasiga nsimbi batya bwe balaba nga akalulu katandise kubanga tebamanyi ekiyinza okuddirira bw'oleeta bizinesi oba ensimbi zonna oziteeka mu ggwanga oyinza okwemaliriza nga zifiiriddeyo singa eggwanga eritabanguka so wabaawo okusikatiramu n'amawanga amalala wekibeera si mu Uganda wokka ate ndowooza ku Africa oba kibitirira ino lwakuba ffe mu Africa bakimanyira nti ebiseera ebisinga akalulu kaffe katera okuggwera mbuvuyo walaba ekyagwa Kenya mu 2007-2008 baali baludde okukirabako naye bwe bagenda okukigira bwe bati ne bagwa mu buzibu so basibira mu Uganda basinga bana Kenya abasiga nsimbi ebintu byone bifiira ku border ne ku Mombasa port so tekiba kirungi n'akamu so kyobola nti beekengeramu olumu ne baga nti tulindeko okuteeka business misera kino nga batulaba akalulu katambule so
ndowooza bekigema ku balina okusobola okuba ate nga kino boolyawo bakikolako nenze osobola okuba ate nga tulingaku awantu wano embeera eri kutambula eti aidde wabaire oli tulaganga ono yali kuwangula n'ole yali kusinga ng'oyagana nti Donald Trump ali oti alina obululu obwakubibwa abantu bungi kituufu aye ate nga kabiri ono ba colleges abali kumulonda bali kulaga nti kabiri banjiku okusinga kyenalingira mu kalulu akasooka butinkebuuza akalulu akaleta Donald Trump 2016 nti butinze nkebuuza lwaki tukuba akalulu ako tujje ni bano bonka abantu wa DP bana abali mu colleges abalonda wano nti babalonda bokka balonda ne bane eddoboozi lyabwe tulyetaaga singa ogenda n'olaba abakulu abo bano bonna baba bantu mu masaza ag'enjawulo tuba twetaaga nabo okuwulira kubanga balina omulimu munene gwe bateeka ku ggwanga lyabwe miliyoni 68 n'emitwalo 7,652 be bakalonda Trump ng'ate wali miliyoni ziri 7,299,252 kitegeeza nti abantu abo balina eddoboozi lyabwe balonda abantu ab'enjawulo eno wansi ne balonda ne president ne balaga nti ono yafuna obuwagizi bwe buti that the majority support mu bantu mu popular vote yafuna obululu bwe buti Biden omulaba ali ku 5 n'obutundutundu 3 ate ng'ono ali ku 48 n'obutundutundu 2 so kitegeeza nti abantu bali tubeetaaga mu kusalawo kuno balina okuba n'eddoboozi lyabwe ne bane bakkiriza nti twalonda so si kusalawo okugamba nti abali mu electoral colleges bwe balonda bokka aye ndowooza ku luno results diyinza okuba nga dirijja criminga edda electoral college nedda abalunzi obutafaanako omulundi guli bwe twali mu kalulu k'omulundi guli kaali ka mukyala Rodham Clinton obululu bwe bwali bungi nnyo obuva mu bantu naye ate nga colleges tezamulonda singa olaba maapu eno awali red wonna yali Trump ye Republican awali DP wali Rodham Clinton wa DP kati wano yafuna obuzibu katola amasaza gano Michigan Pennsylvania Wisconsin bano bwe bati kati olwaleera ate bigenzo okukyukamu nga tuli ne musajja mukulu olaba nti Michigan yamututte Wisconsin yamututte so tukyalina ono owa Pennsylvania gwe tukyalindako tulabe ne North Carolina n'abalala bwe batyo Georgia tulabe ani awagira so abantu bano baba n'obusobozi oba n'amaanyi mangi nti buli ssaza lina abalonzi abagenda mu colleges kati bwe tulonda eno ne tugamba nti ffe tulonze gundi ng'essaza kitegeeza nti abalonzi b'omu ssaza eyo abagenda mu electoral colleges baba bayiseewo obutereevu okulonda omukulu kyovulaba nti eno wansi bwe bakulaga amasaza agwanga lya America 50 buli omu alina gwe yalonze ali mu bbulu yalonze Biden ali mu red ye balonze Trump kati kitegeeza nti awakyali obuzibu we wano the battleground states the electoral votes we wano North Carolina Pennsylvania Georgia waliwo n'omulala Alaska lwakuba nti Alaska ali bbali nnyo bw'ati eri wala Alaska wuuyo mutono naye nga results tetusobola ino okuba nga Alaska alina abalonzi 6 abalonzi abalonzi basatu singa ayitawo ne baga nti alonze so no Pennsylvania alina Pennsylvania alina abalonzi 12 naye obululu obuvaayo bukyali bitundu 86 ku 100 nga Donald Trump alina 5 ate nga Biden alinako 47.9 so kitegeeza nti bayinza okuba bakyamutwalaganya obwa wano buweddeyo naye tebanalangirira North Carolina Trump alina 50 ate ngo alina 48 kitegeeza nti bana balonzi 15 butereevu bagenda kugenda ku mugatte gwa Trump bali Georgia oli alina 9 49.0 na 49.7 obululu buweddeyo ku 10 naye bakyalinze balina kye baagala okubala awo Trump wasinzira n'agamba nti bandi baagala kumubba aye obanga olingirire okutola ku buno obululu obanga olingirire bano abali kulonda mu colleges tulibuza difference y'abantu awabula abantu 6 wokka okujjula okutuuka ku 207 balangirire president ekisegeeza ono ni wasinga ono wano obululu tulina chances edamaani okuba nga akyali wansi nnyo ne bwatwaliwo Pennsylvania obululu ate ne bwatwala Dined Sigeyo donna era bakyamula ebya waggulu so Biden essaawa yonna bamulangirira okubeera president w'eggwanga lya America addako asikire Trump naye asiibule agende e Florida akole emirimu gye nga bulijjo bwe Trump yabbiro yakoba ati akalulu kano yakaboine muyiro okuyiba akalulu kasobola okubaamu obubbi naye nga bonna bamalirivu buli omu gyali aga nti nedda this is Biden ne Harris the war room
omusajja mukulu agamba independent grassroots organization bano gwe mukutu gwabwe Biden ono ye running mate we omukyala Harris Kamala twagambye jjo nti bamuzaala ludawa ava ludawa California so California yalonze Biden because yatutte Kamala ng'omuntu waabwe gwe beetaaga so emikutu egy'enjawulo gyonna kikyagenda maaso n'okuwa updates bw'otunulako ku Twitter wano oyinza okulaba ebiva mu ggwanga lya America. This is Daily Nation, this is Kenya. Waliwo Trump wabadde ayogera n'agamba nti obululu balabika baagala buku kussa ku bubba ne Biden n'amuddamu n'amugamba naye katulinde ekisembayo kyekiyinza otubuulira oyinza okulingizawo ku mukutu gwabwe wano n'olaba opinion polls my 72 and what alert vote 2020 biri mu science mungi nnyo. Senator Vice President 2020 candidate for President of the United States of America byonna olaba buli omu empandiika yaabwe bali ku kalulu. Ayanja tuyinza okulowooza nti obuwanguzi obwa Joe Biden bwali ku influence ya Barack Obama nti okuva mu ntandikwa wano Barack Obama yavangayo ng'alaga abantu nti Joe Biden omuntu omutuufu okulonda n'engeri Barack Obama yasiibulamu. Remember that day nti yasiibulanga Abamerika bakamwenda yatuuka okulira amaziga nti ningamu nti influence y'Abamerika okuba nga bali bakayenda Barack Obama eyinza okuba nga newanguiza Joe Biden. Kisobokera ddala kubanga Barack Obama ne DP ebibiina bya America byo bitegeka abantu okuvya ddala wansi bagenda bakutegeka nti gundi jangu ono yabeerako senator w'egindi ono yabeerako senator wa wano ne bagenda nga bamwambusa bamutegeka. So Barack Obama bwe yali nga ava mu office yali vice president we yali Joe Biden balina ebintu bye baatuukako ebirungi naye n'agamba nti tujja kutegeka era nnomiddwa nnyo naye tewali kyakukola. So ku ssaawa eno yavuddeyo n'alaga obuwagizi era n'atambula ng'asagulira Biden obululu obuwagizi. Kitegeeza nti bo mu America ovaayo n'owagira omuntu wammwe era kibakakatako ng'aba DP oba nga ab'ekibiina kyonna okuvaayo batambuze omuntu waabwe bamunoonyeza obululu obutuufu ku ssaawa esembayo nabo balabe nga badda mu office. Era ndowooza neyo relevance ndowooza gye tuyinza okuba ate nga tubona nti abaali ku ba president webabanga bava ku peacefully nga balina record mu bantu basobola okubaako ne bebabagira and people can have the influence baba bakyasobola okudda ne batambula ne banoonya akalulu k'omuntu agenda omuyingira office kubanga mulimu gwabwe nga bo okutegeerera eggwanga era bw'otuula wabbali ng'obadde sitting president n'oddako wabbali osigala ng'oli muwabuzi wa ggwanga eryo era babeebuuzaako nnyo abasajja bakulu abo Barack Obama kubigenda mu maaso nga nti kino kiganye nti mukolewe muti kino kiganye nti mukolewe muti. So olunaku olw'ekyo twakugambye nti essaza lino liraba singa olaba essaza lino lye muyita Wisconsin essaza eryo we wattiwa omusajja George Floyd omuddugavu gwe baamuttira kati ab'essaza lino babadde bazibu nnyo nga tebasobola kulonda Trump kubanga akavuyo bo baakayirabirako nga bagamba nti kabadde ku mulembe gwe ye yalemererwa. So n'olw'ensonga eyo babadde bamalirivu nnyo nga bagamba nti ffe tujja kulonda mukulu ono. Essaza lino lyenkugambyeko erya Pennsylvania gavana we Pennsylvania wa DP wana akalulu kaabwe bakyaganye bazzeemu bakabale oba bagenda kuteeka ku abakasi babalire ku bubira bwa abakasi gwe nange bagende nti akalulu k'essaza lino baddemu bakabale buto era ne kusaliro bakyakabala tebinnafuluma ebyako naye nga kyenalengeddemu kyekyo nti Trump bw'agamba nti akalulu baakabbye kisobokera ddala bulungi gavana wa wano wa DP yagambye akalulu baddemu bakabale ye teyakkiriza byavudde nti Trump awanguddewo results eddaawo wonkaawo ne dibadde gy'obisamu Donald Trump n'obulala bukyaliyo oyinza ogenda ng'obugatta musajja n'abaako waavuganyiza. So mu mbeera bw'ekyo nyinza okulagako wano katono kugaye nti kano akalulu kaali ka Donald Trump ne Clinton yamuwangulira ku 2027 ng'ono Trump yalina 304 mu electoral colleges bw'atyo omukyala mukulu olwo n'asiibula era teyakomyewo smartly teyakomyewo naga nti tuteekeyo omulala. So omukyala ono mujjukira bulungi nnyo yaliko secretary of state ku mulembe gwa Obama ate n'abeerako first lady ku mulembe gwa Clinton omwami. So akalulu ako bekatambula bekato 2016 singa olaba amasaza gano baagawangula olaba nti Republican yawangula Trump yawangulawo wano wonna Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina, Georgia wonna wano yawangulawo kati olwaliro bakyali obuzibu weekutte. So 2012 wano olaba DP kye yakola nti DP yawangulawo nnyo. So ku mulembe ogwo Barack Obama we yatwalira obukulembeze nga wangula musajja mukulu Mitt Romney. So ate nga mu 2008 akalulu ako kaali wakati wa Barack Obama ne John McCain
yamukubira ddala bubi nnyo yayera wonna kati olwaliro weweebuuliza nti Barack Obama ayingira atya mu kalulu Michigan wabaani bano ne balema okulonda musajja mukulu Biden. Kale ndakwongera okuba ate nga tulingirira akalulu kaiwanga erya America tulingirire n'ebyo bye tusobola okuba ate nga oba oli tuidukira ku Donald Trump nti alinza okuba nga naye president ajja okulemberaku ekisanda ekirala ayinza obutaire ekisanda ekyokubiri ebintu byasuubiza okuzimba ogusenga ku Mexico n'ebintu ebindi twaba ate nga twabisibwa mukaire kano nenda sobola okuba ate nga tulingirira ku mwago agawandiikibwa wano sobola okuba ate nga tutegeera mukaire butya otegeere n'ebyo ebyawandiikibwa akalulu akasinga ebintu ebisinga ebiwandiikibwa ne muno era kalulu kaiwanga lya America era ngono gwenina the Daily Monitor yena atandise wano yatandise na nsonga edda Bobi Wine nti Bobi Wine rejects EC security guards akobye nti abo abakumi bamuweire abakashika k'ebyokulonda abademye tiwakuba nabo era wana akashiko k'ebyokulonda kanu kuireki gula akataba ka the Daily Monitor ono wakolwa leero osobola okuba atenga obitegeere bakuleeterwa n'ekifaananyi eky'olunaku the President Museveni signs instrument of power after taking an oath as movement chairman dalena ku omwezi nga 13 omwezi ogwa July omwaka 1998 kifaananyi kya lunaku wano nikyo bakuleeteire wano Dermond Tono awandisa amawulire wano yakuba engeri Bobi Wine munangi ensonga dainonoire lwaki abakumi bamuwaire abademye tabenda kuirala tuyongera hano presidential candidates bavireyo bakoba nti polisi ebitiriza okuba tulugunya bibino tweyongerayo wano ensonga da COVID-19 dona badogaireku ate wano ku mukogwo mukaga nti 5 bazzukulu take on Museveni for presidency nti abaidukulu ba president batano nabavireyo okumwesimbaku era basoosisa omwiddukulu asembayo ow'emyaka 24 John Katumba baiza ku omwiddukulu aira ku ow'emyaka 38 Robert Kyagulanyi n'abandi ni John ni Joseph Kabuleta mbuyena mwiddukulu biri wano ani alijo okuba atenga akomya ekisanda kya President Museveni eky'emyaka 35 biri ku muko wano gwa 8 era oyenda okumutegeera gula akatabo wano bamukubire ogufaani mwene nga muwanvu bano baba kubawo wansi ndenda kusobola okuba atenga maliriza wano bakulaza ibanga eibugu mwere mu kalu ka America babikuwandikiire wano neibula eryamadi ntitirire mu kibuga kya Kampala kyonka ayi ni mu byalo eibula eryamadi lyona liriyo New Vision we nawe mbakobere nti bana mu kunganya amazzi agenkuba tuve mu kuganti tuvitina amazzi tetulina amazzi ngenkuba etonnya nga mugiraba tulembeke ku mazzi ago tusime ekinnya tutekemu akaveera akaddugavu tugira amazzi gakunganya mu kinnya ekyo tugajja tuyamba okulima n'okufukirira mu byalo mu kibuga tukolesa amadi mu sink mu toilet tutagaga flush mu kyalo aleme amazzi nti enkuba tetalina mazzi ng'enkuba etonnya waliwo amawanga awatatonya wadde akakuba naye ate nga kibuyaga bwajja nga yayise Philippines ayera buli kimu so n'ensonga ffe twenyumirize mu mbeera yaffe gamba nti twesiimye tuli mu Uganda ensi the Pearl of Africa so tulembeka amazzi abali mu byalo tugatereke gajja tuyamba ebintu bibiri okwesa akawaka n'okufukirira ebirime byaffe. New Vision agambye atya New Vision ibona agamba president threatens to go to court kati president watukira okugamba nti yagenda mu court yawa asimu 7 Biden ne Trump agamba tibamusinga agenda mu court akaluka kano kamanyi nnyo Bobi Wine alabu agamba agenda tongoleza manifesto agitutte mbalala over places mugenze mbalala anti alinayo balinayo regional office je balina okutongeza and what is special with mbalala what is special with mbalala wala nnyo kuve Kampala okay. Uganda slow down on COVID fight bana Uganda baleka banafuyemu tebakyalwanyisa kirwadde kya COVID-19 presidential campaigns zitandika ku balaza batugambye omulamuzi Simon Byabaka Mawuna agamba abanonya akalulu president katandika ku balaza yabagambye nti president tugenda mulonda ngina z'omwezi 14 January lunaku tulonda n'ababaka ab'enjawulo so bwekityo amasomero gagano gongedde amaanyi mu kulwanyisa COVID-19 ngataddemu obukwakulizo obuwerako reporta ya COVID eraga nti embeera ekyali nafunafu mu Uganda biri mu New Vision bwe batyo abalonzi nabo bagenda bakyewera bagamba nti akaluka kaffe kaako Kyagulanyi agenze mbalala yagenda otongoleza manifesto ye unakulwancha
Ido Raktan n'abantu NRM yine evunanye agamba nti opposition bakozesezza effujjo ku nomination day. Opposition yani ye musirikale yakubye ndabirwamu oba mmwe mwenyini abakunganye isente wakachiko kebyokulonda ne yabino no tusobola twewala akavuyo mu kulonda gwa 12 mu New Vision abakachiko kedembe akachiko akagatta enzikiriza mu ggwanga Interreligious Council bavumiridde enkola ya police yakozemu kubavuganya ku bukulembeze bw'eggwanga omulala bamutwala nga talina nangatto n'ebirala bingi ojja kusoma Global Popular New Vision olwesomere buli kimu obenga okiggwa ennyalwe bwetugamba wano Bukedde gwenjo okuba atenga maliriza naye Bukedde akuleteire nti akobebwa okufera omusirikale agemeibwa ekiginji abasirikale babafera bya mufeza atya believe no wano ndili kumpereza kwa munana nzeri zake emitwala atano gula akatabo kano bitegere omugayiga w'emigati uno nange bamulesiza emali kujja wano oguyumba n'ebintu ebyendawulo amulesiza emali erina buzibuki gula akatabo Bukedde bakuleteera obunkenke mu kaluka America ono Joe Biden alina emukyala we bali kutambula nga bali kulagira nti balinga bafunye obuwanguzi Donald Trump ekifaananyi kyayo kulaga akobya ati kale mubaawo ndigogolola akolimye alinga ali kulima ndowooza oli kumubona ndakusobola okuba ate ng'obitegeera enjuji ayagala okubeeramu tagibeeramu forever abaze bagibeeramu bangi nnyo okuviira ku omwongeireko itaka Bobi Wine agobye abasirikale be bamuwoyire ebibino wano Ssaabawandiisi wa NUP n'asobola okuba ate nga binonola abasirikale bakoze ekibagoba akoba ati bamufuukire ekizibu balingirire nga bali mugema ndamaliza akakiiko k'ebyokulonda kawaire abesimbyewo enaku 64 okutalayiga okunoonya akalulu de tulowooza nti nningi ino oba ntono ino enaku 64 tulina districts 15 kakitegeeza nti olina okutambula mu districts nga 2 buli lunaku kinaasoboka oba okufunzaako endala oyinza obutatuuka nayo era singa onalaba nga babagambye nti wano twalete tunatuukawo katiko kajja kubagamba muwadde n'emikutu egy'enjawulo so muyite ku mikutu muyite ku TV muyite ku radio muyite ku social media mukuba akalulu kammwe nga mubadde mukakuba we n'aba TV soboke oba binaasoboka se tulikwira nakyo mu kitundu kyaffe ekyokubiri otava good morning kale nongera okwebaza iwe akatwekumireku owakatwegaitaku oli ku program ganga muka oli ku Baba TV oba kyebazinga mu kibuga eky'e Kampala wetunaga amayiga okuweereza ne mu kibuga eky'Edinda twagane ku ploti 24 ku Nero Avenue sobola okuba ate nga tukulaga empereza ey'omulembe abantu abali mu Jinja South West Division omudingu wa Muhono Moses Grace balyeku ava kwogera ninze saawa eno wempuumuyire mu wano yakoba nti amaadi wano wegali kutona abantu nga tebasobola kuba ate nga balimanga bana business mwongere okuba ate nga mukola idukira nti division eno ba constituency eno abantu abasinga abali mu traders ti balimi nti mwongere okuba ate nga mulemera ku embeera eno etabalemesa ni musigala waka ni mukoba nti embera ya kino gov ino tulemereku sobola okuba ate nga tuba n'empiya mu nsawo olwoni embeera edasobola okuba nga tutambulira bulungi mu maiso eyo dakiika 2 n'edibisa ku ssaawa endala y'okunkya okwonaku olwaleero yona nayo sinza okuba ate nga kolangako ekintu ekizimba eiganga nga tikiyambayo wenka odda kumaliriza nga ofune n'emikisa eri abantu abandi COVID-19 mu iwanga erya Uganda akaalimu lunaku olwokusatu lwonka twalina cases edisoba 253 so kino kiba kitutaawa nti twongere okuba ate nga twekuuma minisita w'e Kampala Betty Amongido yaviro yaba ate nga ategeeza nti bo abantu batandise okuva ku SOPs oluvannyuma olw'akalulu okuba ate nga kaida nga kali mu giya esooka nabakobera nti akalulu ebiseera ebisinga tekatera kuba kuna formula bw'oba olukwenda ataawo formula yakutambuza mu kalulu oyinza okulemererwa kubanga akalulu kiba kinina bunine muntu n'otandika okanoonya watandika okawagira iwe linda okuwenda akalulu sitambula kunoonya kalulu totambula kunoonya kalulu ayi owagira ndi muwagizi w'abeesimbyewo obamu ku beesimbyewo bawagira naye tesitambula nabo nti noonya kalulu kubanga oba oidire nti automatically mulijja abitamu of course waliwo obutunuulira n'olaba nga akalulu oli atawanira bwereere nga azze kuwerekera buwerekezi ku banne
kati iwoba okola judgment nga kali akaluke tubaddemu kali Kanye West yali akimwa kimukalu wako Kanye West bali omuntu abanilaka najja natukyalira kono mu Uganda nga bwe yakola nala president Museveni naddayo omuntu abanilaka mu bantu bano 11 abesimbyewo buli omu aidi ajabita era buli omu alina enteekateeka da Uganda nabwe ina mukwano gwo nina mukwano gwo Joseph Kabuleta ali kwida n'okwizaawo enkola ey'okwenda Katonda n'ensa abantu nga basatu bonna bakiriko Pastor Mwesi Fred Pastor Kabuleta ne omukyala Linda Nancy bonna balina endowooza egamba nti eddiini ewedde mu nsi Uganda tuzeewo eddiini tuzze eddiini mu bantu tuloke tulwanyisa ebizibu ebimenya eggwanga lino ayi kisoboka okubanga kituufu kubanga bw'obanga olingirire abantu abatuuka ojomena ekkanisa kitegeeza nti abantu abandi kituufu baawesaamu eddiini twetaaga abantu abajja okwiza eddiini Uganda tuyite bannabbi bajje kuno nga tulina bannabbi kuno ababeire ku baleka atereza tuyite bannabbi nga bavaawo wano eddiini eweddewo etya nga tusula tusaba tumaze ibanga nga titusaba makanisa mayigali emyezi 8 gyokka gitumala okwonoona eddiini eggwamu mitwe gyaffe era n'ekkanisa yamenebwa mu Kaire nga amakanisa mayigali tikatola eddiini yali eweddewo yali ekendeire tekendeera nako kale bunafu bw'abantu so eddiini ejja tuyambako tutambule bulungi tukwasise empisa naye ng'ate bwe tutegeera n'ekintu kimu eggwanga lyaffe tulina odditambuza mu mirembe tuuse kuwa gye tutyetaaga so mu nkulaakulana yonna tulina okulaba tukole nnyo mu kukola ate eddiini libeeremu naye nga tukola na bwesimbu ate nga tukola twagala ate nga tukolerera eggwanga lyaffe nga tulyagala waliwo ensonga gyeyogereku nti eiwanga lino lyaife oidukira akalukaali ka 2000 ndala 2500 we baakoba nti Uganda erijjakoma enkomerera etuuse buli muntu yabonerera nga 2000 egenda kutuuka oisegera nti abantu babonerera nga embeera eriwo eringa erijja okuleetera Uganda okoma nti buli Uganda ali eyo oba oli ku opposition oba oli mu government tukole nga tuyidi nti Uganda ejaabawo nakuolwaidu era oida kubaawo oba we nange tujja kuvaawo tulekewo eggwanga lino niye kyetuba twebuuza kirimu kyokka tulireseewa era abaliirawo balifaanana batya bano bazzukulu bajjajja tuleseewo ki ne jjajja naye yeebuuza aleseewo ki esawa yonna akimanyi naye esawa yonna ajja kuvaawo naye aleseewo ki kyekimutawanya lwaki oyogera kuyo nti sawa yonna ajja kuvaawo pulezidenti weffe tukamwenda akakiika bw'omuntu bibaamu dada weffe muleke nendatandikira akakiiko ak'ebyokulonda akakiiko k'ebyokulonda akaviire okalangirira enaku d'omwezi nga 14 January nga we tulijja okuba akalulu ababaka ne pulezidenti era enaku d'omwezi nga 9 omwezi gwene guno ku baraza ye wiki ejja we tulitandika onoonya akalulu bawayireibwa enaku 64 abantu bano 10 n'omulala kunoonya akalulu enaku edo dinaabamala mu sayansi ono nti balina okwagaana abantu 7 tikukoba nti tujje mu district nje nga wenkoba nti nga idinda nsinziira idinda nkuntyamya abantu mu kisaawe nfuna abeeruwuka abeekamuli nkubba olukungana lwa mulundi mulala buli kwamu olina okubaawo bubi nti n'abandi kuba no batandise okulingirira nti enteekateeka d'akakiiko ka byakulonda kubaako ne bakalameesa era nga wundi kwono nti bo bagenda okulemesa enteekateeka ziri nti akakiiko ak'ebyokulonda okuba nga kaagala okubalemesa okukola bino nti kalina abandi ku bano oba oli awo bekenda okulemesa onabeere Patrick Oboya muliyati w'ekibiina kya FDC kisinziira buli omu bwakiraba akakiiko tekasuubirangako n'olunaku n'olumu nti kaagala okulemesa ekyokulabirako kakuwadde emmotoka gye kakuwadde esikira mu maaso n'emabega kamanyi nti ebiseera bibaamu enkuba emmotoka esikira mu maaso n'emabega ne kakuteekerako abasajja enjasa biggu 6 emmotoka yo ne bweba eseeredde abo abasajja basobola ogisindika n'esituukayo mu ttaka so n'olw'ensonga eyo tewabaliwo abakweraliikirira kwonna akakiiko kamativu kamalirivu nnyo okutambuza akalulu kano mu nnaku ezo nako tekaagalangako kalulu kubeera bwe kati naye olw'embeera eri mu ggwanga tekaagalangako bantu kusisinkana bantu 7 embeera ya bulwadde tuli mu kwerinda singa twagamba nti akalulu kayimirizibwe kaleme kubaawo ebigambo byandibadde bingi nnyo bati isemateeka alambika ku nsonga eyo titwandibaire nga anti mu ssemateeka oyinza okusanga temuliimu covid
musemateeka but mulimu obuwaire obugamba mulimu ebibamu bwabaawo ebibambe biguddewo tulina engeri tuyinza okwekola ki okwetaasaamu akalulu kali ke tubaddemu kalaba akalulu ako wakati wa 1933 yali pulezidenti wa America yafuga emyaka kumpi mingi nafuga ebisanja nga 4 n'atuuka mu 1940 ne bamulonda omulundi ogwokuna addemu afuga eggwanga eryo nga lwaki abo tebalonda bonna niyo olwokuba baali mu emergency nti Ssematalo owookubiri yatandika nga pulezidenti ono ali mu office ekisanja ne kiggwako ngate bazirangeri tebalina engeri bateekamu kalulu bali mu lutalo bali mu kulumba Japan bali mu kukubagana ne Russia koba tubireke electoral colleges musale wani gutwa tugenda naye tiona agira abeerako ne bagenda mu maaso that is for emergency naffe tusobola okutunulira mu mbeera eno singa kyakolebwa for emergency ne baga nti akakiiko kagambye olw'embeera eri mu ggwanga tetugenda kulonda tugire tulindako twongereyo mu maaso era waliwo amateeka gakikwatako tusobola okukola state of emergency n'olangira noga nti tulindeko emyezi nga 8 nga bwetulowooza ekyokukola bibaayo beda oyogere ku nsonga y'emmotoka wandidukiza akakiiko eddi nga kali kapulaninze emmotoka 10 ezo abantu zirina otambula nazo oba zekagaba kali kapulaninze egaba emmotoka 10 nga kakali nominatinga buli muntu ng'alina okuba emmotoka 10 toto yona wali ku nomination bali era ba planning emotoka 10 emotoka 10 ngazima batomeka abagenzo okuwandi nomination babagamba tibasukka ekyeni kuba ne kino motoka edda security kabangali edda were bavano bali ba plannings motoka da abantu 10 so wabaawo 10 n'endala ani atafunye waliwo gobaawo emotoka nga tefaana kwere kati chairman ntwa amubuuziza nti ng'owundi mwamuwa emotoka efaana oti nkaire yakuba ati ekikulu tikya motoka nkaire oba ki aye motoka eyo yona ekola nga ki ekola nga kiri nga motoka dire era yekomitinga nti okusasula abasirikale okuta amafuta mu motoka eyo motoka eyo ng'eyonoonaike mulimo gw'akakiiko ka byakulonda buli wolaga amafuta bagakuggwako akakiiko ka byakulonda n'abajjo akakiiko nti amafuta gampeddeko iwe mulimo kuweereze oba oganywedde bwe basasula oluvannyuma kiri nti baba bakuweereze oba oganwa akakiiko ka byakulonda kakati bwe baba baali bategese emmotoka 10 lwaki batugambye nti ate abantu baali bangi nnyo era abamu baali mwabulemwa kudza biwandiiko nga tibo bategese emmotoka 10 era kino kyayirira abaali basunsuddwamu nga bakakasiddwa baali 10 byokka ni logic ze naje nayinza okuba ate nga ntegeera mwategeka motoka 10 ani alabika nga yayingirawo nga tebamubala mayambala mawu abe listi yasooka ofuluma mayambala teyaliiko Nobert Mao teyaliiko nani omulala ndoze ne Kabuleta teyaliiko baaliko abantu nga 9 oba 8 okusooka so bataawo ku allowance so ne bongeramuko okay ekyo yamaze yakinonola then waliwo ensonga yababakoba nti batuuka akakiiko kali kabawandiisa ndoza bawulira lunaku lwaido nga bali kwenda akyalinga akakiiko kabyakulonda mu kooti ono yakuba nti batuuka oddikira yalinga saawa 10 $1 igulu 10 ku 10 okwegalawo nomination ngeza gwe bali bonaku idukira nti Nancy Kalembe nenga bali babagambi bajje babakoba baidi it was open so ekyo yakikirya nga yakoba abo abakoba nti akakiiko tikabawandiisa bali bazza biwandiisa let's go back here nti muna kunkagana ina abantu bano banasubola otuuka wona era banabanga tibasoboyire tuuka wona don't you think nti akaliwe kanawa tulijabo n'abandi kwanga mukira mu kooti nti titwawe bwakaire ku campaigning nti bosha kirina okubanga kiba anya kunkaga munya nze tulina okunoonyezaamu akalulu konna nze ndaba tezirina buzibu okujjako okwagala okutambula mugayita masappe okuŋŋaanya abantu kweraga nti tuli bangi naye akalulu osobola okukanoonya mu mbeera gye tulimu olwaleero si gwe wayise abantu abakuŋŋaanye ku makubo okulinda President Museveni tebamaze kukuba lukuŋŋaana nti babayite tebamaze kukuba lukuŋŋaana nti bayite abagenda okwerekera Bobi Wine tebakubye lukuŋŋaana nti bayite abagenda okwerekera ku Amuriat abantu bakuŋŋaana bamanyi ekigenda mu maaso n'olw'ensonga eyo candidate yenna afulumye enteekateeka ya tugambe nti ku lunaku gundi kati ng'enkya tulunaku guno ngenda kubeera Mbalala okuluddako ngenda kubeera Masaka oluddako ndirya Ntonde oluddako ngenda kugenda Rukungiri ne Ruhama nabo abasisinkane ku makyambeera wano olweggulo ndi wano lunaku 2 abantu bajja kubasisinkana ate obubaka bwammwe twesiimye nnyo
ku mulembe gwammwe guno mulembe gwaffe nti waliwo internet era okukire ku mulembe gwaife ogwammwe nguyite gwammwe kale twesiimye nnyo bannayuganda n'ensi yonna ku mulembe gwammwe nti waliwo empuliziganya y'amaanyi nnyo nti oli ayita ku ssimu n'asaasaanya akatambi n'ayita ku mutimbagano guno ayita ku Twitter ali ku Instagram ali ku Viber ali ku WhatsApp ali ku Facebook buli omu empuliziganya yakyuka oidinga okuva otitiwe yaida okuwuliriza olukuŋŋaana lwa Kyagulanyi oluli olunabeera enkya embalala n'okutegeera ebigenda mu maaso ajja kubeera ku ssimu ye ng'abyota buliro byonna ng'abifunira wakaawe so tekikwetaagisa kugenda mulale gwowagira munoonyezaawo osobola omufuna because n'embeera gye tulimu ya COVID-19 tunakuba batono kati tuyite ku mikutu egy'enjawulo tutuuse obubaka bwaffe wanabaayo bwe baganye ku mukutu okwogera oyo abagenda aloope yannyonnyole tulabe bwe kikwatibwa nze bwe ŋŋamba okidi nga mu iwanga lino erya Uganda lipoota eraga nti okuva OTT we yaida toto namba ey'abantu abaali bakolesa social media social platform era nga bali ku internet yayitiikirira nti twalina abantu abawera obukayire 10,607 abali ku internet mitwameka obukayire 10.6 millions Ugandans bali ku simu abo nga bakolesa internet on various social platforms ntayo okwida kwa OTT abantu bano beesala by 3 millions tobanga tulina 7.6 era population yenu erino mu urban areas mu urban omuli mixed reactions eda abantu nti basobola okudaba akuwagira bibasinga okuwulira ne radio nti basobola okudaba bakuliza radio ne TV bazirina kitegeza basobola bo okufuna amawulire but population yene neri mu byalo nti abantu abandi bajava mu kibuga bere mu byalo abasinga bazira amasimu gano goli koba abandi bazira TV balina radio n'amasanyalaze duzi wali oli kubalula bakozesa empuliziganya ya muntu but okidi bulungi nti akalulu it is visibility abantu benda visibility eyo yabona ate niba olikoba ti buli muntu nti abantu bajja mukungaanako tienze no kulaba maina duzi eriyo yankoba nti lwaki but ti buli muntu nti abajja bakungaanako abakungana ku Robert Kyagulanyi Center nga bali nti alija wano tena bakungana candidate A nti ne wana tegera nti ajja kuidawo ajja asooka abeeta ate ne bambaleza ati mweta abantu so there is need time omuntu ayongera okumobilizinga abantu be cause eri abatajja kuida automatically waliwo munnayuganda atamanyi President Museveni waliwo munnayuganda atamanyi Kyagulanyi waliwo munnayuganda idi President Museveni yaye waliwo munnayuganda atamubonangako nze gwe nalitowoozezza okutambula ennyo yandibadde marathon boy wange nti kubanga bannayuganda bangi tebamutegeera oyo tumutambuze nnyo ensi emutegeere naye abali nnyo ku mwanja omukalulu kano nga bwolabye kali akabanaffe nti Joe Biden yakulembedde ne munne ne Trump kati abali nnyo ku mwanja omukalulu kano bw'ogamba nti nabo tebamanyiddwa mu ggwanga kitegeeza twetaaga emyezi nga 8 okukola campaign tulondanga mwezi akadde kana akatono ke tulina si mu bulungi naffe n'akakiiko k'ebyokulonda baami nako kasaasira mwami yabakaba mu musaasire takikoze mu bubi nti oba alina gwayagala okulumya naye akadde kalina otegekeramu akalulu ke katono olw'ekirwadde kya COVID n'amateeka agaliwo eyo katuveeyo ekibiina kya National Unity Platform onako olwedo kyaviireyo kyalangirira kirijja atongoza manifesto yakyo mbalala onaku lwaido olw'enkya era bakoba bayitegefu okuba ate nga bagobera amateeka ag'abantu 7 beegayira poliisi nti mwide mutukuume tutongoze manifesto ensonga eyindi Lewis Lubongoya secretary ow'ekibiina kino yatuuse obubaka bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert Kyagulanyi Ssentamu yaddemi era yagobye abasirikale be baamuwa tabenda akuba ati mumpa muti abasirikale baba balingira bati nga bali kungema bakoona endabirwamu yange bansika mu motoka nga mulingirire muti era akuba nti abantu be beteefuteefu okuba nga bamukuuma okusinga ku bano isente bwakakika ak'ebyobulijjo abantu balina bakume muganda waffe Kyagulanyi okusinga ku abasirikale isi chairman Simon Byabakamaya mwezemu yakoba nti muli kunenya akasika k'ebyokulonda nti twalyawo twalingira nga baligema bebwe aye ife tetwabibona ife twali busy nga tuli kunominatinga Nancy nominatinga candidate yayiraku titwabitegeera aye akuba nti tutairewo akasiko tunonereze abakumirwe obuvuzi bwavaawo bakumirwa ki tebakola era lwaki balingirira era lwaki tebakola mulimu gwabwe nze nandigambye bwe nti Kyagulanyi atunulire oba enteekateeka eri mu ggwanga
oba ebintu ebimu nga bwabimanyi era abiraba bwe bamuwa abasirikale abo bamukubirako saluti tewaliwo banne abajja nga babawa nga we bakubira saluti nsonga enkulu mu ekyo liwayi omuntu wakukubira saluti kitegeeza akutegedde akuwulira kati bamukubirako saluti so batu bamukubira saluti kati tebakukubidde saluti bakutambuza bakuzzeeka musanze bannammwe abalala bakukutte bano bamanyi bali tebali ba security era bamanyi kyebakola kati era egala bano balwane ne bali nti kuba batwala mukama waabwe so bali balina kyebaliko ekiteekiddwa nti temumukkiriza kukola kino oba mumutambuza atuuke waka bwati ne bwati kati basanze commotion y'abantu babulookinze ekkubo bano baagala bajje Kyagulanyi mmotoka ye bamuteeke mweno kati bano balina tunatunze bali baga nti katulinde bamujje mweno bamuteeke mweri tugende nabo kubanga si mulimu gwawe kulwana by the way bakukuumye bakutuusiza naawo si mulimu gwawe kulwana that's why I get my observation kati ate mwe mugenda okuteeka ku mmotoka ezo abagenda okuwerekera omulimu gwawe bagenda okukola gumanyi that's why I pick my observation kiwagira wetubanga twalingirire fracas eyabairewo nti abakuumi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu kituufu baba balingirire bulingirire ng'ate tiimu eyindi erikola akavuyo ku Robert Kyagulanyi Ssentamu enaaba tiimu nkalamu okutambula naye mu kalulu kano kubanga just know nti ajja afuna opposition eri ebitongole ebyokwerinda nga Dr. Kizza Besigye bwe yafuna but tiimu gye bamuweerewe batesobola kumukuuma enaaba tiimu ntuufu okutambula naye oba ye naaba mutuufu okugigoba kati ku bibiri tulineko kimu ajja kuteekawo basajja be ababe baduumirwe mikwano gyamuffe babeerewo naye kinaddirira ate abo bajja kubagana bukubaganye ne poliisi bali tebasituse kuba wabula balinze batunudde ng'abantu balwana ne poliisi baga kati mubaleke batwale omuntu fetujja kulaba enteekateeka bagimanyi basobola omuwerekera wonna wanaayita n'okumuteekera buli kimu naye temulowooza nti okwejjako ate obukuumi kibayamba kale tekiyamba n'akamu producer wange ndikwenda ompeeko ebigambo ebya Patrick Oboy Amliat ya video yakoba nti akakiiko ak'ebyokulonda it is a property of President Museveni tiddi nsonga ki deyavire okuba ate ng'asinziiraku ng'ate ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda yeinonoire ensonga edatuuka mpaako ebigambo bya Amliat tusobola okuba ate nga yabadde ku nsonga ki ez'okumukwata n'okumwambula yakoba nti ye naye akoba akakiiko ak'ebyokulonda ebizibu byamutuuka ku ntyayi tebasobola amuyamba katubone Amliat Welcome. Thank you. We know that the Electoral Commission continues to be a personal property of the NRM and Mr. Museveni. We know that the institutions of this country are under capture by the junta and they control those institutions, and that even going forward into this election, they will continue to have control over these institutions. Working around the clock, we have options. Working around the clock, we have got a robust team of legal practitioners, lawyers, who have been assembled to help in cases similar to what happened yesterday in our headquarters and elsewhere. And I want to state this again. For every action against us, we will apply equal and opposite reaction. Akavyako ekamala okuvaawo. Every action we shall apply. There is an equal and opposite reaction. Bajakola. That is a Newton's law. Meaning nti engeri atandise okweta physics mu kalulu nti poliisi oba mwatutulugunya fena tujaleetayo ekintu ekifaanana ekyo ekyokutulugunya ndowooza omutege we are going to apply an equal ekyagayagana ekyo kye mwatutuusaako. Isn't that inciting? That's then that what I'm asking. Bw'olingirira olunaku olwo really Amliat alina ensonga ey'okomplaininga alinamu ensonga ey'okunenya akakiiko ak'ebyokulonda kwamba nenyaki anti teyawandiisibwa kyali kyasinziira yali asanze obuzibu bamukwata ne bamuteeka mu motoka ya poliisi ne bamuddusa ne bamutuusa ku kakiiko kawandiikira ati zena kyendikuba nti alinamu ensonga ey'okomplaininga. buzibu ki bwakomplainingako teyawandiikibwa yawandiisibwa bw'ogamba nti akakiiko k'ebyokulonda tekakuyambye mu ngeri ki
Kyagulanyi naye bamugambye nti twali tetumanyi ffe twali eno ku nomination nga tetumanyi kutuukwako ebyo kati ne wano mu kujja tewaaliwo kadde konna Patrick Amuriat kunnyonnyola kakiiko nti abange nziza bwe nti wambeera bwe ne bwe era bwe yatuuka yatula butuusi omulamuzi agidde mu masappe gakula nga taziresi wali omulamuzi byabakama yakobye ati nze Amuriat bwe yatuuka yaŋŋamba mukama wange ondaba bwenzije mbu yamukoba ati saawa eno tuzirakaire kanonereza ki ekikutuuseeku aye kasitoyidde wakola so otuuse ng'oli mulamu weewandiisa but does it mean nti buli muntu ali ku opposition ongeri yofuna mu sympathy yakalu tulinasooka alagadde public nti betuli kudiiringa nabo n'abali tutulugunya oba kituufu these people ebitongole ebyokwerinda bibatulugunya on interests dokuba ate nga tebafiiriza okwingira mu bukulembeze can we also look at that nti waliwo ekitongole kiyinza kitulugunya omuntu tekyagala abulumenti bwa president aleme kwenyiga mu kalulu kuvuganya ku ntebe eyo it can be possible nti lwaki Amuriat kuncho ng'akali kudda kwewandiisa poliisi edda yalumba ekitebe yamulomera okwingira yatuuka n'okuba nga teddi yalekanga itodi n'ebindi ebyaliwo nga tunazira baziraze ku mikutu gyamwe eyo komedi mwena oyo komedi waimoyo baita ku ebintu byonna tubise ku mikutu tuwuliziganye ndowooza mwami Amuriat teyategeera lwaki akakiiko poliisi yaliyo ku kitebe kya FDC previous day abantu bano bonna abasinga abamu kubo balangirira nga bayita abantu mujja tugende bangi naye nga poliisi yagezezzaako n'engamba nti twalabye bali aba NRM nga bakuŋŋaana ku makubo tekyalade kirungi kati abanajja enkya namwe twabagaana naye kimanyi neeteega nayo negamba nti bemwayise tewajja bedawe today let me be categorically clear aba opposition beegemye abana NRM the day before but abana NRM betwabona ku luguudo by the way baali batono namba yali ntono compared nga tebayingira na makubo compared oba lwakubanga baali nti bali ku luguudo ate nga bali kudiiringa ni the fountain of honor nti balina kubanga empisa dewe dali so nze kuluno ndowooza ndakunenyamu waliwo n'obutekunganya bulungi nti simanyi bwe mwatuuka road Gayaza road abantu babagana okwambala t-shirts eza red babyambala kubanga bw'olaba ba NRM bepositioninga nga bulungi nnyo nga bambadde kakyenvu kaabwe ne bayimirira wabbali nga ne poliisi esobola okulaba nti oli wa kyenvu yagenda eno ne kati mmwe muli mixed day and boarding kale katumalirize n'ensonga eya Njeru municipality katono ino Njeru municipality eno yali yakavuyo kamaani ino mu kulonda ani anaatwala kadi y'ekibiina kya NRM wagati owa Badiru Kabuye okwotaire ni Diana Nyago ni Paulo Musoke dukira nti ono Badiru Kabuye yasooka yawangula ku kadi eno bagimutwaireku bagiweire Paulo Musoke bagimutwaireku bagiweire Diana Hope Nyago ne yali administrator wa Jinja SS ona kwolwaido bono bamuweire kadi mu bulambulukufu era Godfrey Kiwanda Suubi yabaire eno okuva ku sekretari ni Diana Hope Nyago yakute kadi ni agemye kadi kati obuzibuli luddawo ono Badiru Kabuye yakoba Diana Hope Nyago wabati yata mu kasente kufuna kadi eno akakiika k'ebyokulonda ak'ekibiina kya NRM bamulyaza amaanya edukira ni Paulo Musoke yava mu NRM lwa nsonga eno kati ayagala bamukolere batya era abana NRM bayogera awo ebisongovu nga bakoba nti NRM etandise okuwaamu ensa nti tibakagira ku bwerufu ebuyukwe si wonna mu Uganda bo bakobye NRM eweremu ensi eweibwe balina okunyonyola ensonga bagimba mumanyi bagende ewa mukulu Tango Doi bamunyonyola ensonga emisango mingi nnyo gibadde ku meza ya Tango Doi egiri mu kalulu kano gigenze kimulungulwa mpola so bagende wa Tango Doi aleme kudda mu mawulire kukaaya nakola ki abamawulire n'emikutu gyaffe gino tewali agenda kusalirawo kituufu but Tango Doi has the answer genda ku meza y'omunyonyola ensonga ajja kubulira lwaki Diana yasaanidde kati deni gwe ogendewa kanso munga nti twakusabidde president akuwa RDC aba enda bwa RDC
kale dashika didi nodiri 29 nedvile kusawa endala yokunchokona olwalero tutakusobola okuba atenga tulizunzulya mu katono otunaba atenga tuize tulija kwira ni Mandela case wasubula ni Baba TV asobola okuba atenga akulaga kabiri kuno olwalero akuleteire kikatolero mu katono tulikwira otavaawo. Good morning.